Nja kwebaza nnyo gwe yawaddeyo obuddewo n'olaba pulogulaamu omuntu w'abantu ate afubye okubeera mukyala Victoria Ssekitoleko munaye siina na kyensobola kuwa okuggyako okugamba nti no weebale nnyo weebalire ddala. Kaakati nno tukyagenda mu maaso ne pulogulaamu yaffe era nga nkujjukiza nti engeri gy'otugoberedde ennyo n'engeri gy'obadde otulaba okuva gye twatandikidde osobola okuba ng'olinawo ekibuuzo kyo kiweereze wandiika omuntu leka wakabanga weereza ekibuuzo kyo okisindike ku 8338. Omwami Katerega Othama agamba nti kiki kye twafuna mu FAO twaganyulwamu ki? Bwaga nti kiki kye twafuna mu FAO I assume nti ayogeranga nga Munnayuganda. Yes. Ekisingira ddala obukulu ku kubeera n'abantu bamwe mu bitongole bino ebikulu. Naye FAO kigwayo kite tukimanyi kiri food and agriculture organization ekitongole ekyemmere n'ebyokulima ekisingira ddala obukulu mu nsi okubeera n'abantu baayo mu bitongole by'ensi yonna kwe kuba nti nammwe mubeerayo n'omuntu owamu abagamba nti tugambire ddala ekisingira ddala obukulu kwe kuba nti naliyo nti mulinayo omuntu owamwe asobola okubagamba nti obange ensi ng'eno gyeraga ekyokubiri kino kituuseewo ewammwe wano waliyo sente singa mugenda ne mwogera ne gundi ne gundi kubanga bwe nagambye FAO eringa abasawo gwewesitula n'ogenda ew'omusawo n'omugamba nti munange nina kino ekizibu baba FAO tebajja ne bagamba nti olinayo ekizibu nedda fate tulinda so kati bwe nabeererayo nga buli lwe nnengera akalabika nti kanyenya kadde eno ekirungi naye naakava eno nga nkubira abeeno nkonzi wabwange kusinga mwogerako ne ofiisi yammwe eyo waliyo kano of course n'ofiisi nayo ewa amawulire naye bw'oba nga gwe okiikirira FAO wano owandiika ebbaluwa n'obinyonyola bulungi n'obiweereza ministry tolina buyinza kugenda minisita kubagamba nti nze owa FAO nabawandiikidde nga temunaddamu nedda era gavumenti nyingi tuziwandikira ne zitaddamu ekyo n'okireka ne kiyita ne gavumenti endala sore nebbaluwa n'ekintu ekirala nekijja n'okireka nekiyita so ekisinga obukulu nti naliyo era bye nasobola okuweereza nga nkyalinawo kuba n'ekintu kuweereza ng'oli bweru eyo kisinzira kwani gw'omanyi wano amakubo gano amatuufu ge tuteekwa okuyitamu mazibuzibu olwongo oweereza ki anti ekusinga oweereza mawulire ekintu ng'akangambe nti waliwo awo ekiseera we twabeerera n'obulwadde bw'ebinyonyi naye luli we twabeerera nabyo nga waliwo essente ez'okulaba nti muli beetegefu okuba nti ki naye bw'oba kati akiikirira FAO wano bw'awandiika ebbaluwa ya mpola n'ebeerawo kuba gwo gwe mulimu gwe naye nze nga nkuba wano essimu n'embaga akunze abange nawuliddeyo obulwadde bw'ebinyonyi butandise okufuuka ekirala naye singa muyogerako n'ofiisi yaffe eyo balinawo okubuyambi basobole okubawa nemuba nemukyetegekedde so ekisingira ddala obukulu kyekyo ekyokuba nti oweereza amawulire ago ne gatuuka ku bantu baffe mangu oluusi nebwogawo ono ne gatayitamu oba omanyiyo omuntu omulala naye okutuusa ki Uganda lwefunamu naye nga mu butuufu ekisinga obukulu nti ebisalibwawo bingi waggulu eyo kirungi naffe ne tubeerayo ne tutabeera mu bbaasi nga tumanyi oba driver agenda kuweta oba agenda kuyimirira naye ne muba nga mmwe mukutte olaba ekintu gye kiraga tugamba nti gye tugenda yewe watuufu mujje tugende twabadde twebuuza otambudde mawanga mangi agamu ku gold erya China we twogerera ba investor bangi wano abava e China naddala mu byobusuubuzi emabega kawa abasuubuzi beekalakaasa nga bagamba ebintu bya bachina bitambula nnyo bo babiteeka ku bbeeyi ya wansiko okusinziira ku byaffe abaddugavu n'engeri gye tubinonamu kyetwebuuza bannayuganda tulina kukola kyenkana wa kubanga tugezaako okukwata China oba okufaananako ngayo tuyinza obutagikwata tetugyegeraageranyako nga bwe wagambye naye tugiyigireko tutya kyenjagala tuyigire ku China kwe kwagala abeewaffe kyekisooka China kyekola ekyokubiri China kye nalaba kye bakola bw'obeera omuyiiya katugambe nti oyiyiza waliwo omwami yatandika okukola ezo zibbonduuzi ezo kuba okusooka zaavanga eyo mu nsi z'abazungu naki
kati omwami omu naateekamu essente n'atandika okukola nga temuvaayo bulungi naye bagenda okulaba nga gy'alaga walabika gavumenti n'ekwata bayinginiya ba gavumenti n'ekwata essente za gavumenti n'eziteeka mu kampuni eri bo kye baagala one owe abantu emirimu ekyokubiri obenga natukuba ezo ezisinga bazitunda bweru obenga okola ki osubula ebintu abantu bajja ab'ebweru bajja ne bakusuubulako n'oleeta dola mu nsi yaabwe olwo bajja kuba bajja kuzimba tebadde awo nti kuba kyekyo oluusi kyebalowooza wano nti gavumenti kampani ngezo ziba za gavumenti nedda eba kampuni nga iyo kati gavumenti ne mukola naye endagaano nti ffe kye twagala kwega tosobola kuddawo ne webuzaabuza nti ate mbivuddemu nga olina okubeera committed ng'okitaddemu omutima gwo then ne bateekamu essente gaba emirimu kola ekintu kino kigejjere ddala tunda ebintu ebweru kati ekyokusatu abachina kye bakola balina policy nga yo mpandiike bandiyagadde abachina bagende nga bwe bagamba nti mugende mubune ensi yonna abachina bakitwala literally bo baagala omuchina abeere mu buli kanyomero ka nsi yonna n'olwekyo bwe tudda wano ne tuddamu ebyo mu foreign direct investment tuddidde abachina tubatadde ku ttaka lyaffe tubatadde mu buduuka bwaffe eyo ye pulaani yaabwe eyaffe ki what is our plan for Ugandans bannayuganda tubategekedde ki kuba katugambe bano bwena abeesenza mu ntobazi ababadde mu bibira ababaddewa bayinza okuba mu butuufu nga tebalina walawe bagenda kugenda kati ettaka eribaddewo lulyo tulireeseeko mbu tulireeseeko abakola ki abagenda okuteekamu essente essente nzaagala naye nga sinnayagala ssente njagala nnyo abannayuganda tubategekedde ki nneebuuza omukyala nga ggwe osobodde otya okuvaayo n'ogamba mwami Ssekitoleko waali abaana bange we bali mbalabiridde obikwasaganyiza otya eno bwa minisita emyaka gino gyonna kuba towummulanga ogamba wawummula kya gavumenti maama naye bwetulaba organization agro agriculture bishibishi okyakola ebibiina by'abakyala okyabirina okwasaganyiza otya obufumbo emyaka gino gyonna paka na kati n'emirimu gyokola mu butuufu tebakulimbanga tewali mukyala abikwataganya byonna ne bibanga byenkanankana naye kyokola ogezaako okulaba kikyososowaza nekikyoddiriza kyekisooka ekyokubiri bw'obeera n'omwami nga mutegeeragana kiyamba nnyo kuba kyenzijukirayo nabeerera minisita olwo abaana baffe nga bali awo mu primary bagenda mu siniya nga homework afuse homework buli lunaku mwami Ssekitoleko ng'abeera waka saawa 11 n'abaana ne bakola homework n'amusayininga nga tewali kyaggulo nga homework si musayininga era buli mwana akijjukira bulungi nnyo ekirungi ku muti obola mutyo abaana najja nabo abaana babiri abaana babeabaana sajja nabo abaana babe n'ekirala omwami wange alina obugumiikiriza kuba bwe yali tannagenda kusoma kufuuka auditor mu central bank yali akolamu nga auditor beeta nagenda kusoma bwa auditor yasooka kuba musomesa ate ng'asomesa kubala so alina obwo obugumiikiriza bw'ogatta obugumiikiriza bw'omuzadde n'ekisomesa ekyokubiri ba auditor baagala nnyo budite obwo kale ng'atuulaawo ne bayitamu ne bayitamu ekyo nekinkolera kuba nze nagendanga okudda nga tukaayanako ebyo byawa ani atanaabye ani atategese kuba nze wange abakozi babeerawo naye baba bange abaana bange era mbagamba nakujja mu ddwaliro bwereere n'olwekyo tondeetako wano kajanja byonna olina okubyekolera nze omwana nkasitaawezaawo emyaka ng'esatu inka n'engatto zatandika okuzeekubira so nga tulina ani atategese yunifoomu ye ani atategese ensawo ye kuba tetujja kutuuka ku makya ndi ate ensawo yange sigirabebyo nga byebyange wenagenda okumuwasiranga naye alina emmotoka eyiye kakati netukkiriziganya nga tulaba nti tetwetaaga mmotoka bbiri ye netugitunda netusigazeemu ate nga nze nali nvuga nga nze nensigala nga nvuga kale okumuvuga sikisanga mubuzi kubanga we twatandikira ddala kuntandikwa nga bwe nkugambye nti ngaebintu tubikkiriziganyako tekyaleetawo obukuubagana mu maka okuba nti omwami kale yeoli nga amulekeredde ennyo
okubante yaliwo yanyuka amangu sawa 10 nemu akomyo ha yeba naye wafe ne bachulira nti no omwami akusose waka ahato bela mukazi mufundi anti nze ofisi yange yali linte kati buluna kungamvuga nengende ntebe ngane bwembanja garanti asola musoka ikoye yali try to tulana kasero yinga kulero ku Central Bank cheki soka chakubiri ngaita ku somero abana na abajjayo so gakoma unabo kati nze nemba sangayo echo cheki soka chakubiri fe munju eyaffe ebibera mwera biba byaffe kati ani omutwa inga muze no mwami wange na abana baffe ani agenda okulaba nti bamutyobodde kuba akoze homework na abana be Echono cha kuiga chinene erigwe nange omwami wo omwenyumirizamu chi okusenga bwe nali nyingira ebyobufuzi namubuuza ne mugamba nti njagala okuyingira ebyobufuzi gola byotya ko yegenda naegenda mpola konze kale yagenda mpola kati bwe bituuka president bwampita okumpa obwa minister ne mwato soko kwogera kamalo okuddayo okubuuza omwami wange bwana kkiriza nja kukkiriza wanaga natubireka kati bwe nakomawo nangamba nze ndi muganda kabaka bwako obwami togaana so genda okole ne muganda tugenda mu babiri kwoye nja kuwagira ko nze kale era bwe yatandika ebyo byakola homework and whatever nendaba nti kyeyasuubiza kituukiridde then kakamalayo kano bwe natuuka okwagala okuva ku bwa minisita okugenda mu faamu ne muganda nti nno guno omulimu tugenda kuva kuno naye gwe olina omulimu gwo nze bw'oba togenda nange sijja kgenda kweya tugende so kirina kyentuma obulamu bulungi omwami omwenyumirizaamu obikita ku ky'omwami wo nti muganda era yagamba nti ndi mu mwami muganda kabaka bwakuwa obwami tobumukuba bwe tugamba lwaki abakyala abayivu mu busoga betali na nnyo abaami abaganda nga ekyokulabira kuyiggwa ali wanaso nga muyina bye mukoze tumaliriza naye katusaagala tukaleke muyina bye mukoze nsabalabirako gamba abasoga ewammwe bwawo kangene n'ono nze emyaka gyange gye nafumbirirwamu abakyala baali tebannatandika kukwana basajja omwami eyankwana nendabira ddala nti nange omutima gusiimye yali muganda abasoga gye nakulira era nabeerangayo nnyo tewaliwo nnyo ya sirina era nakuvale navayo sirina nnyo gwe ntunulira nenga nti ha oba na papa no ng'abantu okuba nga bategeeragana tekikwata ku bundi tekinagooni gyakuba nti mwenna muli bagwanga limu ekyo sikikulu ekikulu nti mwembi musiŋŋana mu ekitiibwa owaayi kati twebuuza ebyo byonna obikoze owummuliddewa mu mulimu okola ki kati kaakati bwe nalaba nga okuwummula kugenda kusembera ne ŋŋenda nga ntunula ebirieko kuba najjanga buli mwaka nga nzija n'empummula tunuulira ebirieko akonzera bwenaako wummula ndowooza njagala nkole kino nkole kiri kyenasinga okusimbako amannyo kyekintu ky'okusoma kuba buli lwenzija oluusi ŋŋendako mu masomero noyogerako n'abaana omwana n'omubuuza osoma kibiina ki ndi mu pifo bwogezaako oluzungu nga terina gye lulaga oyogera luzungu yadda mu luganda nengana naye bannange bwe njogera n'abaana ab'e Kampala bo boogera luzungu n'aba P1 boogera luzungu nga lwa P7 mu kyalo omwana wa P7 ayogera luzungu lwa P1 so nensalawo nenga nti ndowooza nja kukola kyonna ekisoboka nteekewo layiburale ez'abaana abo kibeere nti omwana okugyako okubeera ku ssomero asobola okugenda awo neyazikawo akatabo n'akasoma n'alaba nti singa olulimi alumanyiira ne bwe biba bigezo kibimukolera bulungi so kati twakateekawo layiburale 17 mu nedda ebbiri ziri Kampala emu eri Wakiso ezisigaddewo zonna ziri Jinja kuba eyo yewaffe naakolanga bwe ntyo nga nsookera kuba ewaffe kaakati ekirala kye nasalawo kwe kusomesa abantu okwogera abantu bangi naddala abagezi ababa ndi bwa sayansi ndiwa ndi musuubuzi mututumufu tebamanyi kwogera mu bantu bagenda ne bamuwa akazindala ayogere mu bantu n'ogaa nti tufudde naye ng'ate mu butuufu si kizibu nnyo
So kati kwe kuteka we somero je tusomese za abantu abagala okuyiga okwogera mu bantu. Tusibwe. Njagala okubebaza mwenna ababadde nange mu lugendo lwange. Naye njagala okusaba buli mukyala bw'oba ozadde omwana muwala kimanye nti asobola okufuuka nze oba ggwe. Kye nkusaba muyogera naye muwulirize, muyogera naye muwulirize kuba ku nsi ye ggwe maama w'omwana oyo. Teriiyo muntu mulala obulamu ne bukoma kuba omwana oyo atuuse. Kati Mukama wa baba akutaddewo ng'okyali n'omwana wo, yogera naye muwulirize. Kakasa nti asoma n'amalako. Ebirala ajja kwefaako. Bana sina kyenyongerako okujjako nange okwebaza abakyala bonna. Ate waliwo abakyala abanjagala, mwebale nnyo mwebale eddala. Bandetera n'abaana baabwe, ndowooza nabo tugenda tandika obbalinza. Temufaayo. Mujja tuletera abaana bayige okulima, omukyala wuuno tumufunye. Banaye katubasebule wantu tugende mawulire agataliko nfofo. Mwebale nnyo, mwebalire eddala okulaba omuntu w'abantu.